yemu ku district ezichali ke mabega mu byenjigiriza ngabana banji olukula ne bamanya makuru ga sente batanika kunonya rupia ebyokusomanga babizza ku bali banji bagenda mukulima na dalu ku kipakasi abalala badda mukukungula na dale emiyembe abandi bakuba bloka atabamu mu kifo kyo kumaliriza okusoma bwe baweza ku sente badda ku ngudo kuvuga boda boda sente bwa district ye Luweru owekitibwa Erasto Kibirango agamba nti okusinga obuzibu buva ku bazadde abasusuuta abaana baabwe ne balemererwa okubalaga ekituufu. Waliwo gye tulina obunafu ng'oli abuulira abaana tusoma kufuna. Omwana bw'alaba ng'atandise okufuna ku ssente ng'alekayo okusoma. Amakabe gabamu nti galina akasente ke gafuna kangambe nti bakungudde emiyembe bali mu mwanyi ng'oli atandika okugamba omwana nti kasaba badde osoma kufuna ssente. Soko genonkolira omulimu guno sentebwa district ye Luweru Erasto Kibirango agattako nti oluwummula luno olusembayo mu mwaka olw'okuba nti luba luwanvu nnyo abaana bangi tebadda ku ssomero anti bangi baabalabyeko sente we ziva ti amagezi oba oyagala okugafuna oyagala okufuna obugagga oyagala okufuna byonna okumanya ensi bw'etambula olina kubeera ng'osoma ne bwobanga waliwo sente ezizze ti amaka galimu obugagga yongera. Owekitiibwa Erasto Kibirango okwogera bino abadde aggulawo essomero eppya ery'e Luweero okusobola okwongera ku byenjigiriza Libusika Preparatory School evvumba. Erasto Kibirango ayongerako nti n'abazadde abatafuddeeyo okukwasizaako amasomero naddala mu byendya bakoze kinene nnyo okwenyiyisa abaana okusoma ne badda mu kunoonya ekyokulya. Katuluma tugendamu lwa myezi kumpi egisukka mu ebiri abaana bamanyi okukomawo nga baddiridde. Abaana bamanyi kati tulinga ababalekera abasomesa tiera emisomero okusoma ekusi kuyimiriramu omwana addirira twagala otunuulira omwana we bamukuweeredde ng'omwongeramu tekikugaana ne kubeera ng'asoma. Abaana abasinza okuvaayo ne mu mpumula basomako batuulako awo ne balivayizinga. Reverend Father David Kibalama akulembeddemu okusaba naye asomozezza abazadde abasuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe mu maka nti nabo bakola kinene nnyo okuddusa abaana mu masomero okugenda okwenoonyeza ekidde eri omumwa. Oba tusobola okulaba ebifaananako weebiti ebyegomesa n'amaaso gaffe okulaba ffe baani abatakomawo ku bigere byayezo okugamba nti mukama mukama weebale obadde mulungi obadde wa kisa obadde musaasizi awo ni kyekitulesi wano okugamba mukama nti weebale all the blessings we have achieved. Busika Preparatory School lye limu ku masomero mu district ye Luweero amatono ennyo agatandikibwawo abamu ku baana abazze bayambibwako owekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo. Bwe tufuna amasomero agamu amalungi mu kitundu kyaffe mubaamu okuvuganya n'essomero eribadde wansi ne lyagala okukoppa ate lino eddungi lye likoze okukakana nga waliwo mu kuvuganya okwo mujjeemu. So amasomesa bange abakulembeze bonna mu bitundu ntero bawa tutunoonya amasomero ago agali modo. Titus Jemba, BBS Telefina, agesigika. Okuyimba ennyimba ez'amaloboozi ne